الظهر أن يجمعنا مع الأنبياء يوم القيامة تحت اللواء محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعض إخواني تمبز الله سبحانه وتعالى أن قبل الجو تمسبا المزيد أبدين تونغرا من فضله سبحانه أكبر جاءت ودي تشانسي إنني تيوغير كيكا أكبر أن تتشاري بان تكمواري رغنو ويشتيوا أكبر أن تتشاري أكفنا كسيرا nitujja mu nyumba iwe kitiibwa tutuukirize byatutonza nituwaayo akaseera akanene nitutuula tuyige ayuhal ikhwa eddiini yaffe wahatha amuru hamon nsonga nkulu nnyo okuba nti olina kyoyiga mu ddiini yo wahatha al amuru matrubu likulli muslimin nsonga yesabibwa buli muntu yenna ayataallama ruwaidan ruwaidan diinahu agene ng'ayiga mpola mpola eddiini ye olw'ensonga nti ibada tenyuma si kunyuma wabula si ntoofu ng'ogikoze tomanyi naye bw'obeera ng'omanyi kiwe essanyu gwennyiniyo n'oweekitiibwa allahu rabbul alamin akuwe bye yakutegekera olw'okubadde okola ala ilimin falidhalika ayuha likhwa kama nalamu jayidan nti anna darusuna anna darasana mausula darusu yaffe egenda mu maaso ddala darusu ekwatagana ku aqidatul ghaibiyya abanga okutegeera ebintu bye tutalabako min makhluqatihi mwebyo allah bye yatutondera bisobole oba tusobole okujjuza imaani yaffe ey'obukkiriza tuli ku musomo gwaffe omupya paati ey'okubiri gye twatandise gye tuyita tahasinati al insani diddu ashaitaani omuntu yali ekuumya atya biki byayitamu yeekuume ye protectinge ekitonde ekibi ennyo shaitaanin ekyonona emirimu gyaffe laila wa naharan emisana n'ekiro kitonde ekyo kiriwo kwonoona naddala omuntu bwabanga takitegedde ayuhal ikhwa luli twasoma ensonga zaali bbiri twazitunuulira singa omuntu aba azikutte min tahsinatin ashaitaani diddu tahsinati linsani diddu shaitan muntu ajja kuba yeekuumye kitonde shaitaani twatunulira al ikhilaasun okukola omulimu gwonna wakad khalasta niyataka lillah nga buli kyokola kyonna olabira ddala nti ka anna allaha yarak olabira ddala nti allah alinga akulaba wala tartafutu li ahadin nga tolina gwotunuulira yenna tolina gwotidde falidhalika ayuha al ikhwa twaginyonyola ikhilaasu mu mbeera zaayo thumma netutunuulira ensonga eyokubiri ensonga eyokubiri twagitunuulira bulungi tahaqiqu lwahadaniya okubeera nti okakasa obwomu bwa allah n'okola ibadan ng'okola ibada lillahi jalla waala ibada zonna n'ozikola ng'okimanyi nti gwozikolera ye allah subhanahu wataala amma alyauma biidhinihi subhanahu wataala tutunuulira ensonga eyokusatu ensonga ziri asatu mu mukaaga omusomo guno kwezigenda okutambulirako nsonga asatu mukaaga ojja kuba weekuumye kitonde shaitaani idha taamalta jayidan senga ozeetegereza bulungi watabakataha n'oziteeka mu nkola shaitaani talina weegenda kukuyita ayuha al ikhwa falidhalik tutunuulira ensonga ey'okusatu mu nsonga asatu mu mukaaga omuntu mweyaliise okwekuuma ekitonde shaitaani nsonga ey'okusatu gye tulina okutunuulira iltizamu ljamaa iltizamu aljamaatu kiki abanga okubeera obumu okubeera obumu kintu ekinyiiza shaitaani kintu shaitaani kitusobola kuwaguza idha kunna jamaatan senga tubeera nga tuli wamu falidhalika ayuha al ikhwa mulazamati ljamaa okubeera obumu amurun qawiyun lishaitaanin kiba kigumu nnyo eri ekitonde shaitaanin tesobola kubawangula falidhalika inna dhi'iba betutunuulira mbaka yayogera bulungi ti inna dhi'iba bwotunuulira ekisolo musege yaakulu alghanama alqaasiya sharida alqaasiya asharida gwagala nnyo okufubutukira embuzi evudde muzinnaazo embuzi weeva muzinnaazo omusege gujanguyira nnyo okuba nga gujikwata falidhalika kana nabiyu sallallahu alaihi wasallama yamushi yauma
yali atambula ng'ali wamu ne banne. Bwe yali ng'ali ne banne, ne basisinkana embuzi, walghanamu yabuqi, mbuzi ng'ekaaba, nga yakazaala, yazaala obwana bubiri. Akaana kano nga katambudde kagenze kavudde wali mama waako. Bwe kagenda we kagenda, mbuzi n'ekaaba. Fakala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam, atadruna madha yakulu, mumanye mbuzi eno kyegamba. Qalu la, qala nabiyu innahu yakulu, embuzi eno egamba omwana gwayo nti halumma ana, mwana wange jangu wano tubeere wano. Ala tadhkuru anna dhi'ba kad akala akhaka amsi, tomanyi nti akaganda ko kanyoke gulu bakalidde kabadde keyawudde. Lwaki embuzi bwebeera wamu n'obwana bwayo, ensolo eri embwa omusege gukaluubirira ogifubutikira. Walidhalika qala nabiyo mpaka kyava atugamba nti inna dhi'ba omusege yaakulu bighanami alqasiya alsharira, embuzi eyeyawudde weyeyawula musege gwanguwa nnyo ogikwata. Falidhalika qala nabiyo yadribu lana mathalan ti idha kunna mutashattitin, betwawukana nitweyuzayuza inna aduwana kad fatahna lahu lbaba, omulabe waffe tuba tumuguliddewo sawaa min aljinni aw alins, si nsonga muntu oba jinni muba muguddewo ekkubo ly'okubawa waagula. Falidhalika awusana nabiyo sallallahu alayhi wasallama alla nakhtalifa abada, tulina kubeera bumu. Lwaki? Shaitani teyagala bantu bali wamu. Falidhalika qala nabiyo sallallahu alayhi wasallama mpaka yatugamba bulungi nti la tazalu taifatu min ummatin, abantu ba umma yange tebagenda kulekayo ebbanga libanabeera nga bali bomo, dhahirina ala alhaqi, nga bakuŋŋaanidde ku kitoofu. La yadurruhum man khazalahum, teriyo agenda kukosa bantu abo abali obomo, teriyo agenda kubabulula, teriyo agenda kubawangula, teriyo agenda kubanyeenya. La yadurruhum man khazalahum, teriyo agenda bawangula hatta ne bwava mumwe omuntu omu n'ayagala okubeerako engeri gy'abawagula nga yeyambisa abalala. La yastati'u dhalik, mpaka n'agamba nti hatta yaatiya amuru llahi wahumu ala kadhalik, okutuusa Allah lwali bajja mu nsi muno nga musigadde muli bumu. Fa inna shaitana la yastati'u an tushattita annaasu, tesobola kubeera ng'eyayuzayuza bantu bali bumu. Naye bwe mutandika okwetematema ne mweyuzayuza muba mugiwadde ekkubo. Falidhalika qala nabiyu sallallahu alayhi wasallama la takhtalifun, abange temwawukana. Fakad fatahtum albaba lishaitanin, muba mugiwadde ekyokkola. Qala ibnu mas'ud, ibnu mas'ud yagamba nti al ummatun, ekibiina ekiri obumu naddala ekya Muhammadin sallallahu alayhi wasallama rahma, kuba kusaasira kwa Allah, kusaasira kuba kungi nnyo nga muli wamu ebbanga limubeera nga muli wamu. Allah sarrahmatihi ilaikum fa idha da'awtum rabbakum, bemuwanika emikono yastajibu rabbukum, Allah abaanukula. Fa idha sallaitum fa idha shakawtum ay amra ilayhi yastajibu ilaikum rabbukum, ensonga bemugiwaayo mwena ne mutuula. Yanduru ila ru'usi haula madha yuridun, yaqulu malaikati ya malaikatin unduru ila ibadi madha yuridun, lwaki abaddu abo bonna muttafiquna baagala ki, batudde baagala ki, madha yuriduna minni. Yaqulu almalaikatu yatrubuna minka kadha wa kadha wa kadha, thumma yaqulu rabbuna, Allah ng'agamba nti fakad ataitum, mbawadde kyonna kye baagala. Lwaki? Kubanga mutudde wamu. Falidhalika ayuha alikhwa taamalu mai, senga enkuba ebula musana ne gwaka nnyo n'olaba nga gwase, omukulu n'alangirira mu busiraamu tugenda kusaala fenna tukuŋŋaana, so nga babaddeyo basaba enkuba abantu nga tebagirina, naye tetuyinza kuva mu kifo we tusaalidde illa bimatari, enkuba erina kutonnya. Lwaki? Olw'ensonga twegasse fenna ne tuwayo ensonga zaffe eri Allah subhanahu wa ta'ala, ne tuba nga tulazeo obukendeevu bwaffe eri Allah, naye songa eka abantu babadde basaba enkuba etonye naye tetonnya, era temuyinza kuvaawo awo nga mukuŋŋaanye
okujjako nga enkuba etonya ayuha lihwa eswala gye tuyita salatu listisqa nga tusaba allah atuwe enkuba ekyo kiva kuki kubeera bomu falizalika ayuha lihwa okubeera obumu nsonga era yenkulu ekuuma shaitaani obutabayingirira shaitaani obutaba wagula wagula hatta talaqawna rabbakum wa antum ala llahi radi ankum nga allah abasiimye falizalika ayuha lihwa qala llahu taala allah yagamba nti inna hadhihi ummatukum ummata wahida umma eno erina kubeera bumu wa ana rabbukum faabudun abange nze allah wamwe munsi nze nga buli bumu yensonga tusala salatu jamaa byetusalira mu swala jamaa byebimu byetusalira eka naye lwaki allah atunuulira nnyo jamaa ngaekoze ibada okusinga ey'omuntu omu allah ayagala tubeere bumu falidhalika qaala batumugamba bulungi nnyo nti iza ra'aytum qawman bemulaba abantu abali obomu fa ahibuhum abantu abo mubaagale nnyo lwaki lianna haulai abantu abo jamaat arrahma okusaasira kuba nnyo ku bantu abo walfilqatu ate okwawukana azaabun allah jja babonereza mwagala temwagala kasita mwekutulamu olinadde eri bali ne balaga eri temuyinza kubeera ne rahmatillah azaabu zijja kuyiika gye muli kad qala dhalika ibunu mas'ud ibunu mas'ud yakitulaga bulungi abanga la natafarraqu lwaki allah agenda kutussaako azaabu hadhihi lumma biasriha ebintu byonna byetulimu nahanu sababu fensonga allah yatulamira okubeera nga tetwawukana ayuha lihwa naye okwawukana twaggulirawo shaitaani min aljinni walinsi yatasarafu fiina haithu yasha etukola buli kyebeyagadde la ahadu yatakallam bwekwata ono teryanyega aduwi bwakwata oli teryayogera ate munayogeraki kubanga muli oli omu tolina kyogenda kutiisa amma lumma alumma biasriha senga umma ebeeyogedde ekigambo kiwulirwa naye olwaliwo ayuha lihwa nahanu mutashattitin twetematemamu netuggulira shaitaani omulyango ogo falidhalik fihi kadiyatani okubeera umma okubeera nga baliwamu yaqtadi bi amraini tulina okutunulira ensonga bbiri umma allah gyayogerako mbaka gyatugamba erina okubeera anna aqidatahum ensinza yaabwe eteeka kubeera wahida enzikiriza yaabwe eteeka kubeera emu kassalafi salihin ngaabaatusooka min asahaba waatabiina waman tabaa haula tulina okubeera omu nga bali we baali lam yakhtalifu abadan kaanu mutahabin baali baagalana nnyo lillahi jalla waala kati umma eyo okubeera nti yayitibwa umma tulina obagoberera falidhalika lahum alamaat balina n'ebyokulabirako byabwe balina alamaatin umma gyayogerako eri obumu erina ebyokulabiraku byayo nsonga eyokubiri tulina okubeera sifa ebitendo byaffe byetulina kama haulai allazina sabakuuna tulina okufaanagana nga ebitendo byabwe baali balina baali bali batya kaanu mutahabin baali baagalana nnyo yataatafuun nga beekwatagana mpola yatarahamuun basaasirigana mu mbeera zonna baali balabika bulungi kati ne umma giyita umma eri obomu erina okufaanana abantu abo falidhalik alamaatuhum ekibalaga abantu abo nti umma kweri yuhibuuna baba baagala nnyo asahaba alhadith ashabi sunnati rasulillah umma gye bayogerako ebeeyagala nnyo enkola y'omubaka sallallahu alaihi wasallama fi kulli hali min alahwali buli mbeera yonna waman ahabbahum n'omuntu aliyagala abantu abo ahalu lhadith omuntu n'abaagala fahadhihi lumma lwaki liannahum kanu ala lhaq baali ku mazima meereere yaqulu ibnu mas'ud alhaqu aljamaatan ekiyitibwa jamaatan huwa ma wafaqa ala lhaqi kyekyo ekibiina ekibeera ku kintu ekituufu oba kwe kubeera ku kituufu walau kunta wahida ne bobeera omu ngaoli ku kituufu ozitiwa umma kaana ibrahimu ummatan wahida lwaki yali ku kituufu nnyo ekyenkanankana umma falidhalika ayuha lihwa umma eteekwa okubeera
nga tuli wamu shaitani tujja kujirwanyisa mu mbeera zonna. Thumma man ahabba ahla alhadith, omuntu ayagala abantu abali ku nkola y'omubaka eyebeera umma yennyini. Falidhalik qala man ahabba yahya ibn sa'id alqatani, bulabanga omuntu ayagala yahya ibn sa'id alqatani musajja mumanyi yayagala nnyo hadisi z'omubaka sala sallama, fahadhihi umma. N'omuntu ayagala abdurahman bun mahadin wa imamu ahmad bun hambalin wa ishaqa bun rawahai, abantu abo ababaagala ennyo hadhihi umma, bulabanga ng'omuntu ayagadde abantu abo bali ku nkola entoofu, fahadhihi lumma. Fadhalika qala man khalafahum, omuntu gwolaba nga tayagala kukolera ku bantu abo bebakolerako, fahuwa mubtadiun, muntu oyo abeera mubtadiu waliyadu billah. Ayuha likhwa, tugamba nti kigambo umma eyina kubeera bumu. Falamma suila imamu ahmad bun hambali, imamu ahmad bun hambali yabuuzibwa ma hiya lumma, bamubuuza abantu abakola umma bafaanagana batya, umma eteeka kubeera mu bantu ki okutuusa Allah ng'abagadde. Qala imamu ahmad, imamu ahmad n'agamba nti hum ahlul hadith in lam yakun haula fama adri man hum, abantu abo abaali ku hadith ku nkola y'omubaka kyategeeza hadhihi lumma, tulina okusigala ku nkola y'omubaka ye umma. Abamanyi bonna bakkiriza nti umma ye yeekolera ku bibaka byagamba sallallahu alaihi wasallam, lakin nufattishu anfusana, twetunulemu tulabe, tunulira mu kugaba, ogaba ng'omubaka bwe yali, tunulira mu kusaala, esaala ng'omubaka bwe yali, tunulira mu kwagala munno, okunyolwa nga munno afunye obuzibu ofaanagana ng'omubaka bwe yali. Bw'oba ng'ofaanagana mu mbeera eyo n'obaobeera omu obeera okukola kigambo umma. Falidhalika lamma suila imamu ahmad, umma yeeruwa yeetambulira ku mubaka bye yaliko sallallahu alaihi wasallama, bonna ne beegatta ku nsonga eyo. Imamu Bukhari, imamu Tirmidhi, imamu Ali ibn Ma'in, imamu Ibn Hajar al Asqalani, bonna walhakim bagamba nti al umma yeetambulira ku nkola y'omubaka sallallahu alaihi wasallam, yeeruwa muno baba afunye obuzibu, muli owulira nga mulumirwa ddala nga mwenkanankana obooseka busesi, oba tebikwata nako, olwooba tonnaba kufuuka mu umma ya Muhammadi sa sallama gyagamba. Bwe kityo shaitaani tayinza kukwabulira eba ejja kukusuula mu nsobi. Falidhalika umma eteekwa kuba nga egoberera omubaka sa sallama mu mbeera yonna, bw'oba weekiguddewo umma esitukiramu, so si kuba nti oli alaba bibye noona alaba bibye. Falidhalika shaitaani tajja kutwabulira, tujja kutuuka mu maaso ga Allah nga emirimu gyaffe habaa mansura, lianna awsana dhalika nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam alla nakhtarifa hatta la yajida shaitanu furja mifina, ereme kufuna wokuwo nio baleero omusege gusomba omuomu teri yatakmala ahadu yatakallam gukwata omuomu. Lwaki ayuha likhwa, talakana wasaya nabiy, twaleka ebiramu by'omubaka sallallahu alaihi wasallam, watalakana wasaya Allah, netuleko Allah kituyamira, la takhtarifun idh kuntum a'da fa'allafa baina qulubikum, fa abasahaba baayina obulabe naye bwe baamala okwegatta ne babeera bumu, fa ankadhahum Allahu min annar, Allah n'abaggya mu muliro. Amma nahanu aina nahanu ayuha likhwa, tuteekeddwa okubeera ekikutta ali eri n'ekikutta ali eno n'ekikutta ali wano, fenna tulumizibwa wamu. Hadhihi ya umma ayuha likhwa, ye umma bweliba nga ddoboozi olirina ositoka nalyo n'oyogera kyonna ekiba kisobose ku nsonga, hatta tastaqima al umma, kutuusa abantu nga fenna tubeera tweyagalira mu busiraamu bwaffe. Naye waliwo omusiraamu atuuka mu buzibu oli n'asanyuka, waliwo n'afuna kyafunye oli n'anyiiga. Ma hadhihi al umma ayuha al ikhwa, tetunnaba kutuuka ku levo oyo Allah gyatulaamira okubeera nti shaitaanu ejja kutudduka naye katikyasobola kutudduka. Hal najidu fiina man yaishu au yashuru au yahisu ma yahisu akhahu au ma yahisu akhi, oli watuuse ku extent erumwa nga muganda waafunye obuzibu naawe n'olumwa nga ye bwalumiddwa? Kalla ya ayuha likhwa,
falidhalika abibitibwa bampoleleza min tahsinati shaitani bobango yagala kubera nga shaitani ojewala kubera bomo tunula makago oli bomo makago nagolina abantu bobali batya ayuha likhwa bayimiridde batya osobola okubeera nga mu maaso ga Allah jalla waala tugenda kuyitamu tutuuka okusaba edduwa nga twanokulwa naye olwayo tutinza obutanokulwa dduwa lwa mbeera zaffe engeri gye tweyisaamu kale tumanyi Muhammad nga bwe yatulamira sallallahu alaihi wasallam hathihi min tahsinatin ebimu omuntu byeyeekuuma shaitaani obutamuseereza okutuuka mu maaso ga Allah nga musiimu aljamaa au iltizaamu jamaatin okubeera obumu senga tulaba kyonna nga kinaaleeta okutwawula ayuha likhwa bekiba kisaana okukireka tukireke mutabani wa Ali yalekera Muawiya omufuzi mutabani wa Ali yalekera Muawiya ngaate mustahaqu huwa kubanga kitaawe Ali yali mufuzi naye yagenda okukitunuulira nga umma ejja kuyulika ejja kuyulika nagamba la obufuzi mbulekedde Muawiya afuga agende maaso hathi hiya umma era abantu babeera bomo songa ensi yonna yali eyagala mutabani wa Ali yaddeku obufuzi naye nakirengera ti nze okulya obufuzi nga umma egenda kweyuzayuza temuli makolo ate bwemba nvuddewo umma ejja kutereera mutabani wa Ali yaleka obufuzi Muawiya nagenda ku bufuzi aina nahnu ayuha likhwa olyaga mubanfa nfe naye nga takoze ki bakita tanazul okuva ku nsonga nozireka zitambule hathi hiya lislam hathi hiya lumma wahatha huwa lislam aina nahnu ayuha likhwa undhur ila hathihi lawina tunulire enaku zino olabe tunulira mu siriya tunulira mu yemen tunula buli wamu wonna buli omu ayagala kufiira kukyaliko oba obusiraamu busasuka busasuke naye ngaasigaddewo hal hatha lislamu ayuha likhwa wamaza satakuluna rabbakum yauma alqiyama allah mugenda mugamba mutya ama yala ma yahdusu fina olowooza ebitulimu allah tabiraba lwadda azireeta lwaki tetulina makulu fe twali badde umma erabirwako naye ate fe umma esinga okulabika obubi mu maaso g'ekitiibwa allahu subhanahu wataala lianna allaha ikhtaarana an nakuuna khudwa allah yatulonda ffe tubeere ekyokulabirako ensi yonna min magaribi lardi wa masharikiha akhtaarana rabbuna allah yatulonda kuntum khayra umma mwe musinga ensi yonna ukhrijat linnaasi nabateekawo eri abantu bonna taamuruna bilmaarufi watanhauna ani lmunkari watuminuna billah mulagirira abantu ekiteekeddwa okukola mukole ekyo kyennyini musinze allah wammwe ng'ensi yonna erabirakommwe naye amma onduru tunula olwaleero olabe musiraamu kyalumwa nga musiraamu munna ali mubuzibu musiraamu kyayinza okukeera enkya n'akaaba nga musiraamu munne tafunye kyakulya limaaza tabuki lwaki okaaba wallahi siina sente muganda wange talina kyakulya naye omuntu aseka busesi ila aina nadhahabu ayuha likhwa ama tarawuna anna nabiyana sallallahu alaihi wasallama huwa shafiuna yagenda otuwolereza naye bwatu bwanatuwolereza yauma alqiyama law rajaa annabi senga akomawo maza yaqul ayinza kwogeraki kwe umma bweri ono bwanyigana nga ayagala kuzimba masijidi oli bwanyigana nga ayagala kufuna bagenda nabo aina ayuha likhwa nemubeera mu ggwanga mulimu bamufuti babiri yajuzu dhalika ayuha likhwa tekigenda nakubeerawo naye lwaki tetutuula netulaba ma lladhi ani ateekeddwa an yakuuna raisa lil umma akulembere umma naye buli omu waali ejjuba ezimba buzimbi ila mata ayuha likhwa ila mata ebyo tebabimanyi oba tebabiraba oba allah tabalaba oba tebabuuzibwe falidhalika ayuha likhwa buli omu tayagala kulekera munne lwaki batani buli omu akaabira lubuto lwe walakinna satuadduna ila rabbikum mujja kgenda wa ufawidi amri ila allah nsonga zonna nzibalaga naye nga ziri eri allah subhanahu wataala wasatadhukuruna ma akulu lakum mujja kubitegeera nga allah ekiseera akituusizza amaana nga twagisuula eyaki ey'okubeera obumu umma esaana kubeera bumu allah kikyatuteesa ku nsi kuno ensi etulabireko ab'ebitiibwa bigambo bingi naye shaitaani tejja kulekayo kutuyuzaayuza
ebbanga litakomewo kuddaku kiramo kyowekitiibwa muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Aqulu ma tasmauna واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم والحمد لله رب العالمين. نعم تفضل. وعليكم السلام ورحمه الله. نعم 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 جميل بقى ما بوزي تشبوزي تشو yagamba nti tamassuku weekwate nnyo ku njigiriza y'omubaka, hatta bwe kiba kikwetaagisa genda mu kibira ofune omuti obeere awali omuti, hatta yaatiyaka almaut, okufa kukusange kasita obulwawo ekibiina kyonna kyolaba nti kino kyenyimiriddeko, genda mu kibira ofune omuti ogubeereko osinze Allaho paka ajalu lwenetukusinkane Allah obeeko kyoyogerere Allah ti ya Allah nalemererwa buli gwe nagwe nalaba batani batani yali ayagala lubuto ya Allah nze nensalawo mbeere wano okutuusa lwenakusinkana mbeeko kyenkugamba mpaka bwatugamba. Bw'owulwawo kyonna kyolaba buli kyotunuliramu tojja kutebenkeza ddiini yo. Yatukubira akafaananyi funa omuti mu kibira ogwekwateko osinze Allah okutuusa lwenosisinkana Allah subhanahu wataala. Yali kyakugambye nti genda mu kibira, yali kyakutegeeza tunuulira omubaka bw'agamba ne bwonooba nga osigadde weka umma noozireka ojja kutuuka mu maaso ga Allah ng'oli musiibu. Okusinga oli agamba kino novaayo noddeeno novaayo noddeeno nga gwe obuliddwako woonyoonya woobeera lwaki? Kubanga abantu Allah sigwe baliko. Gw'oyagala kubeera ne Allaho weesigalire ng'osinza Allah subhanahu wataala, tusaba Allah n'akuleetera okufaako. اللهم لا موزة. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك والحمد لله رب العالمين.